Ebbaluwa eno gimpeera omuyizi agenda okutuula ebigezo bya siniya ey'omukaaga olw'obutamumalira budde ngikoze nga nyimpimpi nga mwagaliza okuyita ebigezo ebyakamalirizo obulungi. Abayizi baffe abakola ebigezo bya siniya ey'omukaaga ebyakamalirizo mbalamusizzaako nnyo mu linnya ly'omutonzi w'eggulu n'ensi. Nze Maseruka the Poet, omuzira mu bazira, neebaza Katonda abakuumye okuva lwe mweyunga ku ddaala lya siniya okutuuka olwaleero oluvannyuma lw'emyaka 6 egijjudde obulumi n'okunyumirwa. Sina kubuusabuusa nti okusoomoozebwa kubaddewo okuwera okusinziira ku masomero ag'enjawulo ge muzze muyitamu, naye okusingira ddala famire ze tuvaamu ez'enjawulo ezitenkanankana mu byanfuna. Nene wankubadde guli gutyo, bazadde baffe mbeebaza olw'okweresa ebirungi okusobola okubatuusa ku ddaala lino lye mwolekedde okufundikira. Emyaka 6 ng'omuzadde atoola ensimbi, kye kiseera alabe ku bibala by'entuuyo ze. Kye nsaba Katonda abaluŋŋamye mukole bulungi bazadde baffe bafune ku kamwenyumwenyu. Njagadde okwebaza ennyo abasomesa abazze baboogiwaza okutuusa olwaleero nga muli ku kamalirizo. Bangi nkimanyi mubakyaye, mubatuumye n'amannyo olw'obukodyo mu nsomesa yaabwe gye bakozesa okusobola okubafunamu omulamwa. Neesunga nnyo mukimanye nti babadde babaagaliza buwanguzi. Era nsaba Katonda asinzire ku maanyi agazze gateekebwamu basomesa baffe abo, ate nammwe abawa obujjukizi okusobola okwanukula obulungi ebibabuuzibwa. Buli muyizi abeera ne mukwano gwe atamuva ku lusegere, ng'ono bwe mubadde muyambagana awakalubye, gamba nga mu by'ensoma, ebyokulya, ebyokwejjukanya, n'okwebudaabuda ebirowoozo nga temulina bazadde baffe. Na bwe kityo mbeebalizaako ba best friends bammwe mu ngeri ey'enjawulo abo abasobodde okuba n'enkolagana ennungi eneebatuusa ku buwanguzi. Neebaza abafumbi ababafumbidde nga mu masomero gye muli okumala emyaka 6 mulamba, nga mmwe eby'obutwa muwulira biwulire. Munfune bulungi, sigamba nti mu masomero gye bituuse bafumbi be babibaddemu n'omukono, era gye bituuse mbasaasira nnyo. Mu ngeri y'emu era neebaza n'abakuumi oba bayite baasikaali abasuze nga mu mpewo okumala emyaka 6 nga bakuuma amasomero gammwe galeme kufuna buzibu obubataataganya mu nsoma. Kale no ne bwe mutegekangayo akabaga konna ng'abayizi, abantu abo mubalowoozenga ak'enjawulo kuba kumpi ebitundu 80 ku 100 be bakuuma obulamu bwammwe nga muli mu masomero ne butabaako wadde akamogo. Kanneebazeemu abayizi baffe ab'obuwala mu ngeri ey'enjawulo olw'okugumira amakoona, emitego, ebikemo n'obulippo mu myaka gino 6 gye mugenda okufundikira. Abayizi baffe abalungi, mpulira muli omwoyo guŋŋumyagumya nti mweteeseteese ekimala. Ogw'abazadde okusasula fiizi bagukoze, ogw'abasomesa baffe nabo bagukoze. Nsaba Katonda abawe ekirabo eky'okujjukira ebyo ebibayigiriziddwa. Wabula mu kiseera kino eky'okutakula obwongo, mbasaba mwewale byonna ebibabbako akamwenyumwenyu. Towubisibwa era n'okwatibwa ennaku olwa muno gwe baleetedde success message emwagaliza ebigezo enzito gamba ng'ensimbi empitirivu oba ekirabo kyonna eky'ekitiibwa. Amakulu ga success y'amatuufu g'olina okutunuulira ennyo mu kaseera kano gali ku lupapula lw'ogenda okutuula ng'oluliko wekka, era abanaagolola ebigezo bino tebajja kwawula ani gwe baatonera ki, ani gwe bataatonera. Mbasaba mwewalire ddala ebibatunduza emmeeme, wabula newankubadde muli mu kaseera k'ebigezo akaakanayo kyani, fuba nnyo okulaba nga buli lunaku weefisizaawo akadde n'omumula ekimala tosumaagirira mu kigezo. Mbasaba muleme kwerumya njala mu kaseera kano, omubiri guwe ebyokunywa ebimala oleme kumyoka maaso ng'akasolo akagudde ku mutego, oba oliawo answers nga zikyakubuze. Mukama bw'aba akuwadde obusobozi nga n'essomero mw'oli likusobozesa okulya ku mmere eŋŋonvugonvu, omubiri guleme kufuna byekwaso byesiba nti wagugunze ebikomando. Mwesuubira eggwanga mu mulembe oguddako, y'ensonga lwaki bangi tubalinamu essuubi. Nsaba abanaagolola ebigezo byammwe babitunuulize n'amaaso ag'ekisa mukungule butereevu ebyo ebijja buli omu mu maanyi g'ataddemu, era twesunze nnyo okwaniriza ebinaavaamu bikutwale ku ddaala eddala erikusembereza emikisa gy'ensi eno egijjudde okuvuganya. Wabula ng'okola ebyo byonna bye nkusabye, buli kimu nkusaba okulembeze Katonda. Ndisanyuka okukujjukiza ebbaluwa eno oluvannyuma lw'emyaka 3, 4, 5 oba 6 nga ndi ku mukolo weesaze gawuni ey'ekitiibwa bakutikkira, ye nga ndinyumirwa. Mbasaba muleme kuba bangalo bunani mu kaseera ak'oluwummula akawanvu, muyambe ku bakadde baffe abali obwetaavu mu mirimu, abaana naddala ab'obuwala obutalambala. Bw'oba n'omukisa oguyigayo omulimu gwonna ogw'omu mutwe nga bw'olinda ebigezo byo, teweebakira mu koona. Mbaagaliza okuyita ebigezo obulungi. Nze Maseruka the Poet.